kati bobango musajja wamulekawo wali agala nkugobe mukusiba kwanti wane musajja wuno kati lwaki sawe no ndaga munza nateka wembera musajja ni mutwala kati ngagwe mwenzi munne waito shina ako buzibu David nakuyita nengamba kankunnyonnyole nti wotali bino bye byaliwo naye nga wefude juwaji ate munne musajja tayino mukazeeka omusajja tayino olubuto mwoli omusajja tako ngola bate kibanga wo kati sawe no lwaki olaga nti nze nino obuzibu tetugenda yeyo yo part 1 yagwa tugende ku part 2 basajja bana babiri otakaliwa yabi anigo bibuza mukubasajja bonna bonna ngenda kutwala kano ngabo nakuyita ndinkubuze nga ngenda obafuna ndikubuza anti kakati fetumanyi ebyaffe bwetubikola onaalya n'olyalya agulu leta ogenda kudda neno kummanyira ebyobozi bye ebyekisirimu simanya nga onaalya n'olyalya nabiri mululi kati diya nakula ni mukyala mufumbo bonna abasajja be nnina bakwatako kitono ate olina kyoyinza kunkola dafine babi ntisatisa dda nabiwulirangenda kwonoonera obulamu ngati kubasajja abo nasina gwesobola beera konaye kisobola okubuulira togenda kubeera musanyufu ng'abantu abalala bonna obayitamu ng'oli wankwe gwe banno n'obateeka wali ebbali gwe n'oyisaawo ekikyo togenda kubeera nabo eitho ogenda kusigala ne taata w'omwana wo akuba obulamu bwonna bw'asobola okkuwa oba onoagenda kubimanya yeesalirewo oba asigala naawe oba mwawukana ate nno gwe nnyaba owulira bina ate n'obwegendereza Sagala kunzimula. Sagala kunzimula. Ina choyinza kunkola dafa. Mm. Bionti satisa babi nti satisa da nabiwulira dda nenkowa. Bani abakutisa tisa. Tabikwatako. Nego choyino kumanya nti munti satisa tisize bange eri we erako ganda guma. Ate nno munnange sategedde nti ompita wano kummanyira kubate wali. Kati omulundi oguddako. Bobango ina byagala okungamba osoka nga bikubaganyizaako birowoozo. Kubanga dafini. Tolina choyinza kunkola. Chogambo sina chesobola kola. Tekiriwo. Tolina, tolina wo. Gomanya tolina chiddako. Bwembanga nakusinga kizaitu naddako olwo. Tolina choyinza kunkola gasi.